It is the final channel B in the no. Ngoro naku orwa lero. Tusose na maulire ganaku. Nga waliwo president yomulala afude mu Africa. President yono afude bamuita Idris Deby. Ngono president wa abadde wa Chad. Abadde president wa Chad. Nga yafude oluvanyuma lw'okulondebwa. Babadde bakalondako emabega kaawo. Ngira wangu lide kubitundu. Nsanvu mu mukaga. Naye ng'okulonda kuno kwali kujjudde obuvuyo obw'enjawulo. Era nga n'abayeekera obaaba wakanya gavumenti ye ebadde emaze emyaka asatu ng'efuga Chad engabo nga bajulumiza mannyo ng'era bagamba bo tebakkiririza mu kulonda bw'atyo wamala okulondebwa n'asalawo agenda akole ekikolwa ekyobuzira alwanyise abayeekera kumbe ku luno abayeekera nabo baabadde beetegese ekimala era pulezidenti mu kudumira amagye ge ng'olutalo lw'engendo okuteerayo ekigambibwa nti olwo olutalo lw'asembeeyo okulwana bwe butambi obwakwatiddwa president ono nakubwa ebyasi ebyokumukumu era nga yafudde lwa biwundu ebyamutuusiddwako mu kulwanagana n'abayeekera abaabadde balumbye. President Idris Deby yajja mu buyinza emyaka asatu emabega. Naye nga naye okujja mu buyinza yayita mu kintu ky'oyinza okuyita revolution oba okwegugunga. Amagye ne gawamba bw'atyo n'abeera ng'azze n'afuuka president ku myaka asatu mu mukaaga. Kati awo n'abakalakata. Emyaka asatu emirala afudde aine emyaka nkaga mu mukaga. Mu ngeri ey'enjawulo mutabani we General Major Muhammad Ibn Deby Itano afuse president interim president ku myaka asatu mu musanvu kitaawe yafuuka president ku myaka asatu mu mukaga n'abavuga paka olunaku lwafudde kati mutabani n'agikwata mwawo kati yagikuttemu. Ngira amagye gawambye buli kintu gawambye ebitongole bya gavumenti byonna ne gateekawo n'akaseera akazikizigi obako oyinza okuyita state of emergency ne kafyu nga kweri ne bagamba kati byombaddeko ebya gavumenti abakyetegereza bwe bayinza okukuumamu ensi yaabwe okusinziira nti pulezidenti yattiddwa mu lutalo kati ebitongole bya gavumenti byonna bigira biwummulako okuggyako amagye ng'ensi wedda mu nteeko yeeyo Afirika. Ya Afrika. Na ye, kujukiza akonti wa Tanzania, president yafa, era kati kuliko president omuchala yali vaisiwe, bote bawamba, ekikulaga nti demokrasi wa Tanzania, wawaguluko kunsi za Afrika ezenjawulo. Simanyi nsi ya Afrika ndala, einzo kopa echa Tanzania, nti tugoberere amateeka, na yenge ebintu bya Afrika, byo ebitu yiba bizibu, tomanya. Simanyi constitution ya Chad kyeba desoma, ania ino kudda mu buyinza naye nga ono mutabani wa president ow'emyaka asatu mu omusanvu General Mulamba Foster General Mulamba bamuyita General Major Ibn Deby yakutte mu kintu simanyi oba yo constitution yabwe badde esometya oba engeri gye lubadde lutalo kiseera kya kazikiziki eyeba state of emergency kitegeeza tetugoberera mateeka gabaddewo baino soko nunula eggwanga nga temunadda mu politics ali awo. Kankwe olutalo, kuwa olutalo olabe nti president yabadde tasaga na iya badalumbye na ilwa kuba nebe ya badalumbye na uwa abadde bazeba mazeko. President oyo Idris Deby na wanga yafudde. Wala abanze! Kaverdi! Ale! Abanze! Ale! Kurja! وانت الكليبون اللي في الموكو بس يا اخي اين انا ما نشم كرتوش والله دقات علي ما لماكو كله وانت الكلب علي صوص دقا بانسي دولا مون علي انفقه بس ولا انقرا كفرتي كثير ما تدور ده انا قلت فرصة فوق اللي فيلمه علي مرسي حكه بس علي صلصل كلب ولا اديو بس ولا
حرام لي انت عليك الله ولا اديك علي مرسي صغير ده انا ما نشوف والله الا كبير ما ادري كبر يلا ايه شغل كبير نشوف الفيلم ما ادري لما نشوف انقروم انا وزير ما يدور ده انا قص فراسه فوق بوني فيلم بس لما ني كبر يلا انقرا انا قص فراسه فوق بس كبر دي اي لكني قردي والله جد اني كمل معايا بس مرات اي ده شنو قني ده ما تمشي قدام والله دوارة بس ده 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 ناس هنا وناس هناك يضربوهم دكيكة هسا وتيركي ما تشتر حسب هذا حسب شغل وتير كله ما تشي ده كيف كده كلام جديد علي هذا بدي انا اعرف لهم افرع هزم مرتيسي مرتيسي قاورك كيف كيف هذا انقرا نزل ما فجقنا من الساتر لسا
سيك يضربونا وراء الله تشيخوا ما مزاته Abraham. Abe Chadi tubasaasidde nnyo okufiirwako omukulembeze gwe mbadde mwakawa akalulu nga yakawangula na 76% Idris Deby byazze bubi nnyo e Chad nyongera okulanga omuzannyo ogenda okubeera ku da final channel baguyita Musawo Nansi nga tukyalimu editing naye onaku olwaleero nkuteredeyoko kasampolo Inzo kaita kasampolo, DJ tuweyo kasampolo, over sample, echo inzo kuita trailer, over teaser, echecho chengu wade. Dachika nyinjiko, na yenga tulimunda, tufumba. Musawo Nansi, njabasa wa muwagire, muwagire Musawo Nansi, tusoboloko la filmu, ezaka biyo yesose. Nkusawo mpeo honest opinion yo, kumuzanyo, kubachijia kunyamba, okutereza maseyo, nukukola ebisinga. So give me honest opinion. Mbolida chiche nino kuchusamu, chiche nino kuongeramu, okubeeranga film industry, na yotu jikuateko tulave. Ama ule tugaba wade, chano tuziko za wadi, mutu wagide, ndo za esawo kumachuwaringa, tutaniko kola ate production, sukako, ama ule. It is the final channel, be in the know, I'm out.